Basebo ne banyabo onakule guno twayogedde okwamba mu kibatu nga kitegeeza okuba enduulu kakati tutunuulire emikono okunyulula omuntu emikono okunyulula si kunyulula naye okunyulula omuntu kitegeeza kunafuwa emikono okunyulula mu mbeera ya bulijjo kitegeeza okubeera awo nga timuliimu maanyi ng'owulira nga gisanyaladde tigiriimu maanyi tigiriimu kakola ne bwe tuba tukyambisizza mu mbeera ya kisoko kitegeeza kunafuwa te buli lwenkwata enkumbi mpuya emikono ginyulula olwo aba ategeeza nti sirina maanyi ndi munafu ennaku zino era nga baganda balowooza nti embeera eyo kibeera kyebikiro Uwezo okubeera nga mu butonde sigama nti gwe buli lw'okwata enkumbi emikono ginyulula. Naye waliwo lw'oyinza okukeera ku makya n'owulira emikono nga timuliimu maanyi nga ginyulula awo Omuganda w'alowooleza nti ekyo kyebikiro. Era ekyebikiro kino bwe kibeera nga ki emirundi egisinga ofiirwa oba ofuna amawulire amabi naye ng'okusinga gabeera ga kufa. N'olwekyo emikono okunyulula omuntu kunafuwa. Netugambye nti kitera okubeera ekyebikiro ng'ogenda okufiirwa omuntu era ne kituukirira mwebali.